Enti sebuti kidabatu sebechile kuroibri mugomba ya Bweyogerere chira. Omusajja base muganzi we. Oluva imana ini eta. Kati ino polisi ya yangu ima uleba tuwala. Mihinga babatuza abasi kato. Mbele tali. Chalono alaka ya pangisa. Ila ya pangisa. Ya bada pangisa hao. Kati musajja anga jabuzi. Amaka. Na ume elanze kansara wechi tundu chino. Na ye fe tugenzo kutuka. Abatuze bagamba nti basose mbafuna obutakkaanya mu ndoomu naye nga beesibiddemu ne balwanagana ne balwanagana. Abagenzi bategerekese nga Jessica Chen wa myaka 29 kosa Kenneth Ogwal wa myaka 28 nga balinga abakeeyana ya kubidesi matuide tukenya tuwanzienzo okudamu nga tulaba bantu basirise okudde okudamu olingiza tulaba musaayi. Kale bokedde ku makya ekiro abamu tetwategedde batuwulidde nga bukedde ne tujja genzo bino byabadde okusaawa ttaano ez'ekiro ekikeesezza olwaleero okusinga ku batuuze basoose kubeera oluyogaano abatuuze bagezezzaako okudduukirira enduulu wabula basanze oluggi lusibe genda nkwetaaseeko agende okusinga okole ekikolwa ekyo ate naddala abaami mulina nnyo obusungu mwema bazze balwana ne beetuusaako ebisago eby'amaanyi baneiba abasinga ne babaddukirira ne tubataasanga bukyali naye kyamukisa mubi nti bano tebaasoboddwa kutaasibwa baneiba ababadde baliraanyewo ffe ng'abakulembeze twagenze okutuuka ng'embeera olwedde emaze okwonooneka nga tekikyalina kye kitaasa musajja mbadde simumanyi era ne ku kyalo simulabangako wali wabantu wamu abazze bujjine bapangisa ennyumba n'abanga abeera mu nyumba okusinziira ku mirimu gy'abadde akola watu bategedde nti abadde wasikyuliko ambi oba ng'owulira ng'onyiize oba munaakunyiizizza kakkana muviire otambulamu ng'oviiridde omuntu akunyiizizza ogenda okuddusanga kakkanye bulungi obusungu alabika abadde ajja n'akyalira omuwala n'addayo omuwala yamanyikiddwa nti yabadde apangisa ennyumba eyo kino kyabawaliriza okulumenya wabula basanze mirambo. Tutegezeddwa ng'ennyumba eno bwe badde y'omukazi. Abakulembeze mu kitundu kino bavumidde ekikolwa kino. Twagenze okuwulira abadde saawa zaabadde 5. Omu yeefuula omusiru ku munne. Waakiri tambula mwogende, ekiro kimu tekitta. Tambula ogende onojja enkeera ng'obusungu bukkakkanye. Era mbakubiriza mwenna abafumbo ffenna we tuli. Tufube obusungu bwaffe. Emirambo gitwaliddwa mu ggwanika emulago. Oluvannyuma emirambo gitwaliddwa mu ggwanika emulago. Okwongera okwekebejjebwa.